Allez, ogwa fetu bera okubanga tukutusa ka maulire. Nebifude mu gwanga, mpola mpola, bye mwino kubanga mmanya. Mwe bale nyo kubanga mtu gobelera, tube badiza dala mwe nabo ya kadde. Ne subscribing ne bigendera ko ngebyo. Ensonga yebyo kusoma echa kutte wansi ne wakulu. Munange waliwo olukungana President Museveni drafude mu n'abakwatibwa ensonga ezo mu weekend mwe tuva nga balina okulungamya ku butya abaana bwe bagenda okuddamu okusoma. Mujjukira nti okusoma kw'abaana bano abaana baakoma okusoma mu myezi gwali gwa kusatu period eyo up to now teri baana bali bazze ku ssomero. Ekyada kino kyonna kyonna yali COVID-19. Ensonga gye nabadde ndowoozaako yennyini President Museveni kw'abeesinze okuddamu okugula amasomero. Ekisooka kya byonna President Museveni yagambye nti mwennyamivu nnyo era munyiikaavu okulaba nti abaana tebasoma. Ekyo kimu naye kimulumanga ye. Ekyokubiri n'agamba nti kijja kuba kibi nnyo abaana bamaze ebbanga tebasoma nga bali waka. Babazzeeyo ku masomero ate COVID abakwate. Ekyokubiri President Museveni n'agamba nti embeera eriwo tayinza kukkiriza baana kudda ku ssomero nga tannaba ku receivinga ddagala ligema COVID-19 yabadde main point. Kubanga nabagambako dda wano nti amakampuni nga Moderna n'amakampuni agasigadde gaakola eddagala lino erigema COVID-19 era gavumenti yaffe wano yateekayo okusaba kwayo. Waliwo ekitongole mu nsi yonna bakiyita COVAX mwe maseera bidde kikola kifokasinga nnyo Global bakiyita COVAX kyekikola ku by'okugema mu nsi yonna kati so twataddeyo okusaba kwaffe. Era okusaba kwaffe kuwalaga nti ddagala mu gwokuna lisobola okubanga weeriri wano. Kyokola President Museveni yagambye nti okusoma ayagala kwongera emyezi emeka natizo ogwokubiri, ogwokusatu n'ogwokuna eddagala lituuka wano mu gwokutaano. Saagala mwerabire nti abaana bo gye bali abasoma ba senior 4, senior 6 ne senior 5. I mean senior 4, senior 6, P7 bonna bali ku final stages bali mu kusoma. Yani President Museveni teyakomyawo. Yagambye nti ayagala akkiriza abaana okudda okusomero nga bamaze okweteekateeka era ayagala akadde kano akawe ab'amasomero basooke balabe engeri gye banakumaakuma abaana nga si bangi nga tebali mu jjuzi okusomero nga ebimu ku bigobera mu kulwanyisa akawuka ka COVID-19 nga biteereddwa mu nkola pulezidenti ezimu ku nteekateeka bwatu bwe yannyonnyodde owookitegera. Ddagala ndifo ky'okwongera okutambuza obulwadde kalujja tugumiikirizaamu emyezi esatu abaana basooke babeere waka nga gavumenti basooke bateeketeeka embeera enesobozesa abaana okudda ku ssomero. Mwategedde ku gavumenti yeewoze ne ssente obumbi obuli mu 10 baagala batuyambeko mu kwanisa COVID-19. Okwewala ssente si kibi kuba twagala obulamu naye Museveni gamba ku baministaz buno abakola mu kakiiko ko essente muzikwate bulungi kubanga kibi nnyo nti twafulumidde mu Transparency International ng'ensi ey'okubiri mu kulya enguzi mu Afirika. Ssente ze baba beesinzeeko ze ssente za COVID-19 ennyingi ennyo ezitalinako accountability entuufu oba mukitegeera kale so president nga bwageza kuba ng'ateeka amaanyi mu kulaga nti abaana badda ku ssomero n'ekyo mukirowoozeeko tulemeko olaba woze ssente ebintu okusobola okuba nga byonooneka okugendagenda bityo oba mukitegeera kale no bwentu bwe kiri nze wasemanire so president bantu yayongedde okugamba nti abaana asooka okuddayo balowooza asuubira abaana ba senior 5 n'aba P3 senior 5 P3 ne P6 baasuubira okusooka okuzaayo then aba P4 babeera basigadde P5 P2 P1 n'abasigadde bajja kulindako katono kiregeza after 3 months tusuubira okusooka tuzeeyo abaana abali abo mbagambyeko then tulabe ate kiddako kale ensonga bwe zitowe ziri then ye full story wa full details okusinziira ku Janet Kataha Museveni ng'ono ye mukyala wa president yagambye nti enteekateeka n'ayagala okujanjulira paalamenti naye mbu aba SFC abakuuma president bakyagaanye mukyala wa president Janet Kataha okugenda paalamenti olw'ensonga mu abeera nyo ne president Museveni kati batya president okureceivinga maybe akawuka nga kayise mu paalamenti ne katuukira ku Janet. So byebyo nendo zasobola okubyoga asobola basobola okubateeka ku vacho mbatule balina buli kimu balina okusoboza atule wali eri bamu streaming live mu paalamenti anyonyola ensonga tulaba ate ekiddako nze wasoma nti mwebale nnyo okubanga mutugoberera.